Zewa swa Emmanuel, muri mutya, mwebale nyo kubanga mtu gobelela nsubira muri bulungi. Amujebale je mukwasaganya mbatumira ko mbabuza ko mbala msiza ako. Bana Uganda mwenna je muri buli agobelela bitukura no kugana na lifestyle nga buli jo. Agange mbera waswa Emmanuel Facebook, waswa Emmanuel. Ojana tuyunga ko ne tubanga tubako tusa ebintu bino. Onakulwa lero Kyagulanyi sentamu Bobby Wine omukulembeze w'ekibiina kya NUP okusinziira mu maka ge ya Magere lunaku lwasoose okuddamu okumiitingako ne ba MPs okuva lwe yafuna ababaka bali mu 15 mu abadde tafunanga mukisa kubasinkana oluvannyuma lw'okuba nga yakwatibwa ennaku 14 kaanaanikeo ku kibaddewo alangiridde n'agamba nti agenda oba bagenda kujjako Museveni ku bukulembeze bw'entebe eno nga tegunawera mwaka in less than a year gy'emyezi 12 Kyagulanyi okusinziira bw'agamba agambe nti ajja kuba maze okubanga ajjako President Yoweri Kaguta Museveni okusinziira bw'agambye obuvumu ono omusajja ono abujjawa ky'ekibuzo ekisooka agambe nti I want Museveni out of power in less than 1 year. Ebyo byonna byogeredde Magere ng'asisinkana ababaka abawangula ku kadi ya Nuupu 50 mu abawangulira mu Buganda wano for the first time bukyanga bawangula babalete ba meeting ngako ng'ababaka ba Nuupu era nga bwatyo ayogedde bingi nnyo n'abakubiriza okubeera obumu n'abagamba nti basigale ku slogan yaabwe eyabatwala mu Parliament slogan yeriwa ye slogan y'okubeera nti bakolerera abantu okitegedde. Nagamba nti ayagala jjoko President Museveni. Ayogedde ebigambo bingi nnyo ebibadde bikaawo era ng'alaga nti obuwanguzi bwe yabufuna ng'ennaku z'omwezi 14 n'amutwala era ng'abuuza ekibuuzo nti obuwanguzi lwaki tebawomuwa era nga nato kibaddenga beebuuza. Statement ya Bobby Wine agigaseko ekizampo n'agamba Hosni Mubaraka mwamulaba yeerangirira ne bamuggyako mu bbanga lya mwaka gumu. Ono o Bashir Sudani na imu amula wa yirangi ya nima mujiako chiafaga makatolo Museveni ya ajakulaba kati buwacho Bobby Wine buwasobodo kubanga ayogera ekisoka chabyo na tujia kwa yuza yuzo vini wa manga mumuja bida mze sijia kubida mneze njabiva kuhuza ekisoka chabyo na abagobele vyo ufuzi vyo kubanga na abagale chuka chuka wale chibuzo chapaita, wale omzungu chaita the 5 W's. The 5 W and H. Wazi wa 5, wazi wa 4. Emu kuzo. Ekisoka chabyo na, omuntu agenda kuuza, chichi, Kyagulanyi chayagala. Omzungu chagama to what? Kyagulanyi chagala buwanguzi wangiwe na wangula. Kubanga na wangula. Echo uliachi male. Omula kuuze nti, where? Nti wawangula ludda wa ajja kudamu kugamenti na wangule Uganda omulade mwamubuuze nti why do you want Museveni out of power ajja kuwa ensonga ze zajja zazawera manifesto obulyake obulabaye eddembe ly'obuntu bebwannakyemalira ajja bikuwa ekyo mukiveeko kati ebibuuzo biri bibiri ebijjo semayo Kyagulanyi balina okwanukula oba nawe byogenda okwanukula binaasoboka ekibuuzo kiddira ekisembayo kijja kubeera when do you want Museveni out of power Kyagulanyi akugambye nti tumuwadde less than a year kitegeeza Kyagulanyi n'emyezi 10 tekikyabeera 12 aba alina emyezi 11 okugyako Museveni ku ntebe omusajja akusembezeyo ekibuuzo fenne ekisinga tuzoganya mu nsi eno buli akola alina ekibuuzo ekimulemerera nioba olina ky'onoonya ekibuuzo how mu Luganda kye bagamba nti otya oyagala kujjako Museveni tukitegedde ogenda mbujjako otya awo we wali ekinyusi kya statement ya Bobby Wine gy'ayogedde Magere omusajja agenda kubuuza Museveni ogenda mbujjako otya ansi ya Museveni Bobby Wine atugambye nti agenda non-violently agenda kumujjako nga tewali kyasi kivuze
amulaga kino asoboka amaaso fe wegali enzija kujja kujja ku gavumenti mugimanyi gavumenti ezimba zitwala nkyagi naddala eza Afirika wano mu mateeka gavumenti nakuvaako nakalulu naye gavumenti z'abafirika tezivaako na bulo ebiseera ebisinga babatwala misinde kitegeeza akalulu kagaana mugenda mu kkooti kkooti bwegaana ekiddakawo mukimanyi abazina nga bazikwata enkebete nga bazambalira ku mugongo nga gugenda guvuga kitegeeza option z'abalina okusobola okugyako Museveni nga bwatugambye nze naawe nkubuuza ekibuuzo weeru kyagulanyi manage to host Museveni out of power in less than a year kyagulanyi kyasuubiza bannayuganda ennaku z'omwezi nga 26 emisana tuva n'okuba okutonyerera anaakikola mu bbiri mu bbanga lyatuwadde eritasukka miezi 12 does he has the power does he has the guts alina obusobozi okujjaho gavumenti ya Museveni ekyo ekibuuzo kyekimbabuuzizza era agenda gijja kaatya kubanga uyeno gijirako mukaluwaagaana kati asigazza ekkubo limu lyokka eritamenya mateeka ekkubo lya kkooti anaasobola okumegga Museveni mu kkooti oba abamugezeza bonna bamumeggeddeyo oba byebyo nebiri ebiri maaso wano e Kampala ekyaddondo atabimanyi omuntu ayinza okwebuuza ye bannange oyogera ku Kyagulanyi byebiki Bobi Wine ono mukimanyi 2018 awo ayingira paalamenti ndowooza agitabukira agifuukira ekizibu nga tukoze kye bayita tuzeemu okubala obululu sorry twali tukoze by election z'ekyaddondo kanti nti we bamugobera mu paalamenti omusajja najja n'agamba mumpe kaadi ya FDC ne bagimumma n'agenda ku independent n'ayimirira mu kalulu n'ababba akalulu bonna abaaliyo kanti nti n'oli munne siteeta Ssebalu Bobi Wine ajja ndozo be yali alayira oba yakola speech kyewo kyava agamba babi nkusuubiza ojja kufuuka first lady w'ensi eno nga tonnafa oba nga sinnafa abantu babitwalanga ebyokusaaga kumba omusajja yali serious era tugenza okujagulanya afuuka ensonga mu ggwanga tugenza okuyingira 2021 katente bagitwale era n'afuuka biggest opposition leader mu ggwanga n'aba n'ekibiina ekyokubiri mu bisinga okuba ebyamaanyi mu ggwanga ng'ogyeko NRM n'aba n'ekibiina ekisinga ababaka bangi mu opposition side kwegaba byonna n'abitwala abangudde buli womanyi naddala mu centre wano kati Kyagulanyi eyo omusajja gwe twogera kalina amasannyalaze gali agamutambulirako entebe yamulemye yabadde ya Museveni ekyaliko ebibuuzo binene bwe biti ebirina okuddibwamu ebitaddibwamu bulungi yakunga abantu mugende mulonde abantu ne balonda era yagamba abantu baamulonda naye entebe tebagimuwa Electoral Commission yatugamba Museveni yawangula ebyo mwabimanya Kyagulanyi yagamba nedda please nabawangula era kabuze katatu waliwo omusajja enkyagi bane nze wasomalo bino ebitu biwanvu tujja bino tubira nze wasomalo